wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh tumwebaziza sebo ebigambo ebizitowa bwe bityo ebibadde ebimpimpi naye nga bya makulu. Yagamba nti khairul kalam makalla wadal. Ebigambo ebisinga obulungi biba bitono naye nga birina amakulu. Olwekyo Sheikh tumwebaza olw'ebigambo ebyo ebirungi bwe bityo, mashallah. Ekiddako ebigambo byetugenda okwogera ku lugendo luno abaabaddeyo zego bakwasiza akazindaalo ku saidi eno yenna akamala nja kawa saidi eyo mweteeketeeke insha Allah abanaatunyumiza olugendo olwo naye ngenda kubiyita mu bwangu sijja kulwawo olw'obudde buno bwe mulaba bulimu enkuba nga kyengera. Ekisooka okukola hijja oba umura siziba ssente, ebeera niya ya muntu ennungi. Allah n'akujja mu bantu bano n'akola ki? Oba n'enniya ennungi n'okumalirira Allah akikola ki? Kuba teri bimulema. Bangi balina sente ezifuuwa n'okufuuwa oba ezikunkumuka n'okunkumuka naye nga tebakikolanga ki? Seemu nsira ne passport zange eka zenyina ne risiti zenyina bibokisi ne mugandi wagendako emaka naga nedda. Lwaki mpitawo obuyisaawo nga nnengerawo obulengezi nga ndi munyonyi? Ne mugamba nti omulimu gumu omusajja gwakola bw'ati n'agenda emaka nadda abaakusinze byonna by'okoze katosigazaawo wadde. Kuba sheikh akugambye mu bigambo byempulidde nabbi atugambye omuntu bwe yeetoola Kaaba bw'ati gibeera emirundi musanvu. Namana asalira kameka biri afanagana n'omuntu atadde omuddu mu maaso ga Allah z'empeera. Teyazoogera bungi bwazo naye nga ziba nnene. Nabbi bwatyo bwe yayogeranga ebintu bye nga ekyo kigambo ky'oba okoze eky'okuta omuddu kitiraba kumbi mu bantu aba balina bye bakoze mu nsi naddala ku busiraamu. Emugamba nti Allah okusonyiwa tamuki oba siba emyezi emeka mutatabi omuntu akoze abalina emikyalo we mu nsonga z'obufumu mu Ramadaani bagandi Allah kusonyiwa kola ki? Tamuddu oba siba emyezi emeka kale sikisaagirwako oba tekimekezebwako mberenge. Naye mu ntandikwa yaffe baatugamba nti mugenda kwalinga kututiisa ennyonyi abantu basesema ebeeringira bweti abantu bakola ki? Basesema mugenda kufuna ebizibu bingi. Ekyokubiri batugamba mugenda kusanga abantu nga temubamanyi tebabamanyi temubalabangako tebabalabangako bakola ebintu byabwe naye mbatunuulire mukole ebyabatuttemmwe byonna Allah atusobosezza obbiraba ti nyonyi twagisanga nga tosesemeramu wabula ofunamu era ng'omubiri gw'omuntu bugwa nti ng'erinnya bweti ogiwulira naye bwemala okutegerera obanga omuntu ali mu lujja ng'atudde mu lujja watali kantu konna nga naye baleeta kyayi onywera awo n'ekikopo n'okiwunzika nga tekiyiika n'emmere n'ogirira awo kuba nalowooza nti bana batulisize emmere mu nnyonyi tegenda kutuyiikira tunaagirya obikula akantu kakasowani gye kali akantu bwe kati kali mabega wa ntebe kwotuuza ebintu byo baakakolanga otuuzaako byogenda okulya naye ne bwenyenyeddamu amazzi tegayiika onywa kyayi ono omumaliriza nga okoze ki? Olwekyo twatandikira no mpolampola netutambula ne tulinnya ennyonyi bwe tutyo ne tusula
ekata ekatar bitwatu kautu abera wakasera katono tono sikali kanji ngatulinda enyonye tujja wetu twala atewa je tugenda okolera emikolo onako lusitwela kakomu bulili wa dotu lokuja kala kala ko munyonyi nanyine kizubwembera mbintu ebinsumbu otulote tujja erambira ntunula kati natunula ne tunula mpaka lutatuka ejidda fatukira madina tukemale watu gani mujemwe ibintu byamwe yaje mubikwate osanga emigugu tujitekera gobatu wandikira tujitekera yao ne bajisa kuluntu lutambula butambu zitoda mu kugula ba atuko kubuza ne gashira ba migugu je tulaga migugu je fejiriri dawa kakati zenyo nyibwecho nyikola ya zonti omugugu kusoka nayo yenokani mugenda omugenda kula miguja mwe tujisanga nga wejiri tujikwata ne tutambula mpola mpola tugenda we tugenda okusula twatu ke Madina nga masjid yetu likumbi tujirengera nga wale ekikomere ekyo jidye njuza bali mpanvu nnyo mpanvu obera muno olabe biliwa wabula mu bye twasanga mu bizibuzibu bye tutamanyidde nnyo bulifu tibuno n'amadala agatambula abantu gaba kalubirira nange mukusoka ganka lubirira ningandi omusajja agenda kutambula madala gasi gajja bwega tikoina kuli tebo kuli era abo batu limanyi likulesa obo kukuba ekigo bintu bimeka omwana yasanga nyimiride wete kasina gali nya nayagala okungwa ne mugamba guni mvako mu Luganda bate yaluulira shimanyi ze manyi bwe natambula ni oluvanyuma nguma nezikira nilikukiriza noterera mashallah Esiyo kubiri lifuti tubade no mukaje yunga ye lifuti bwajitukamu tatagala kufunulira abantu akuna kuno kusenge kuno Ziddu kazini nga nyonyi Ebizimbe biwanvu nyo nyo nga gundi asatu obana nengo olienu wansi ekitandikira ojira bujizibuti yone kufuga paka wojira chi Ate bifanagana nyo nokubula kunji bo bato wetendezo inzo gende walala ebakusanga nga wetu olola jotali Ne Allah atusobozesa Yatubere Madina nakusizali nya Sheikh. Tumalo nakumeka. Madina wali yebizu bibiri. Oyino genda ko murawullah. Otolide ku Nabi sallallahu alaihi wasallam musoleko ku salamu nokulaba kuki? Kubanga rawullah kitegeze kifo kyo mujjana. Okuva ku njya Nabi ya sulanga ne we ya jiranga ki? Kati bo bawuli Madina ofuba nnyo kulabanga at least ogenda ko mujjana awo. Otulende ku nabichi naye mu febi kaluba wewo kwafu da tusala keme nundi ebiri nga bakoma ku febi weba mujage na muna dencha obungi bwaba bagati aho mudeyo walese niya oze mashallah kale no ebifo bya basajja bali kola birungi emizikiti mirungi tetujina muno sigula akono obunene obwenkana nga masjidi Madina masjidi Nabawi otunula boti nokoma notunula boti nokoma notunula boti nene mabega erabo okutambula obyo bulira mu kusanga oli muziki tofuruma wa chichi tinaze kusala tomanyi uwo yita yitao muziki timunungi nnyo buli kirimu kyonna kirungi otula kuwasu tagala kugira ki kusituka wala bika bulungi ebweru wago waliyo bazita wema Nazobo zituka ko zikutwalira obudde ngo zitunulira. Ngeri jeze. Jeze yanguza. Ngeri jeze kola ki? Ebobera uno tunula kuita kulozolira nga tobimanyi. Nez baze tulozo mukisibwa na gunene nnyo wanene wali si watini toyenza kubiteka ku byeno. E waffe. Ne tubera we nakumeka. Nya ne tusalira kaao. Esola yawo ebamu swala ebikumi ebi. Osali da weswala ne tete olusite zitebe katwabange ne waguru webase ne bazina ogenda okumaliza okufuna uzu nga basala kati no oduka misi na itoja kuduko ke kubato ina ukira ogenda muri futi toji uragira onyige nyige ne kusawo ekola kati nzo ogenda onyiga atene kufula wala nokwata kubodala wona atukire no nga bamaze okusala yona ibaddeyo nebo bango manyo okulaba osobola okugira ki Natubira wenda kuzintu vawe tugenda
e Makka wawanvu nnyo dala oba kuvanga lunambalala oyinza n'okuyita omuwanvu okuva Makka okuva Madina okugenda wa twatambulira esaawa eziwera mpaka Kabale ne tukoowa obadde eri ate ozze eno n'okaba katwakuvaako nga obaoliawo n'otunula mubuliri bwode gena okulaba muno yagenze ng'osigaddemu weka n'odduka naawe emisinde kyendabyeyo nti teriiyo mukwano gwo eri ngabogaa twagenda tuli bamukwano buli muntu ali ku lulwe era kira kyonabyo nagambye abaddugavu batono oba mungu anaabawatejja na mubutono bwawe bati wallahi batono munoonya n'abanoonyi musajja okumulaba omuddugavu nga nawe olaba ngaazuuse tabaddeko ekata n'ensangawo abantu abogera oluganda bambe nuuni ng'esatu nabo baalabye nga bazuuse nange ndaba nga omusajja nga omanyi oluganda nemuganda omanyi ne tutandikira awo naye abaddugavu batini nnyo ne ŋga nti babe mu nsi tebaliimu naye wenzija eno ndanga muli bangi bwe tuddayo eri tebabeerayo oba ababulira mu bali simanyi ne si kubula kuba omuntu abuleera omulaba ona ebiri myeru myereere kati abo bantu bamujjana omuntu agenza awo bajja mu bungi n'otuka mu lifuti ng'ejjudde bwoti nga gwo olimu wa bulaaka ayingira bw'ati sajja yangu bakoga tulina esheekhu oyo bangoba mu lifuti bajjudde nange njagala ngire ki nga nedda tujjudde ne bagamba mashallah mugende nange nja kufuna endala ne bagira ki kale nno ebyo mbyewuunyo ne nga nti mungu ng'alina ebintu bye kati bye tugenda ku haramu ate awo olabira tuna nga buli muntu ali ku lulwe nga be mutudde awo bekibeera ku haramu nga mujjudde ng'ekigere wookijja wookikola ki naye ng'olina okwetoola emirundi musanvu ate oteeka okukwata amateeka nti omulundi gutandikira wa hujja genda okumaliriza ng'oyiseewo nga tolabye ogenda okugira ngo naye ng'olina okuba nti waali ate mwenna mwenna mwagalawo kakati abakusindika bakusindika ate okyanoonya mulundi n'olaba n'obuzibu kati omuntu agenda ku kaaba agenda n'obweraliikirivu bungi ku bintu byagenda okusangawa ekyokubiri gye bayita Hajar al Aswad enywanto buli muntu agala okugendako muki naye enywanto wallahi mungu aba takuwadde mutima toyinza kugendawo teri akumanyi teri amanyi munne buli omu yerwanako yekka ayingire muki sheikh yangambye nti eno ye umura oba oyagala umura genda kaawo ninga nti umura tennemya kwaba tugamba tonyiga tokuba bantu naye kati naatukawo ntya naye ngaolina kunyiga olina kusindika weevu zijja mirundi esatu ena babaveena bala baveena bala baveeno bonna kati bw'omala okutuka mu nywanto booti okuvaawo oyinza n'okufiirawo kandi vaayo booti weevu zonna zijjaawo ate gwogira ki kati oli alaba wavaayo alaba ngaate gwagala okudde bakusindika bakuzza mu nywanto abamu bavuddewo ng'ennyindo ziyulise n'omulaba ng'ennyindo bagiyuzizza abamwagiyulise mukyala twadde naye naga nti mwabagukubi naye nga tolina kyakukola woolina ki kale nno Makka yeetaagamu okugenda omuntu agenda e Makka ng'amanyiyo nze kyekirowoozo kyenafunye sheekhe nga mazze otuukayo nga nti Makka nti yeetaaga muntu nga takola ki oveni oluguudo lwoyitamu buli kanaku ng'osangawo basirikale basindibwe bati bakugamba deeri tomanyiiyo kati gy'olaga ojja kubula ate teri akumanyi tewali ejja kukulanga era ndowooza onoofukawo omu waakutambulira omu eyina gundi nga nyandowoozo basatu emba seetegereza bulungi bw'otagenda wano awasooka genda kweddako wasaawo genda kweddako naye zino ez'ebbali zino okwetoloolayo olugendo oluwanvu okuvanga mu Kampala ne Kawempe emirundi musanvu olumala ddi nolwekyo obumpimpi ti Makka si mwangu eriwo mupya buli kimu ate oyagala okitunuulire otunuulire abali ku nywanto we babeera oba okyali awo ate ogenda okulanga bagenda mu Hijiri Ismaila nabo nga bali mu lutalo bali awo oba okyawo nga bagenda okusaala gwobaako n'akaseera naye bw'osaala oli ayinza n'okukulinya ku mutwe n'ayitako bw'ati ng'osaala tebafa kwasaala tebakuwa kitiibwa kyo oyinza okuba osaala bayita wano ogenda kukutamaawo yaga nti abaako bwebiryo bifaanana kati kkiriza n'oyimiriramu balinde baggweyo okutamewo
Atiba guayo. Tebosi akutani ngato uri yaba kuita kumtu wa guruba ginda. Tiba kufaa kono sali swala yonoji maliza. Nutula salamu mashallah no genda kuvirala. Nolecho. Ovumbi vimaka tsimu angu na yen sabila uri yari wano Allah mutuale yo. Alave. Chiche chini mbusilamu. Allah atugama ni mugende yo mulave. Ya shahadu manafi'a lahu. Walabu mugasu. Wotegerirati mwusimu ni walimuwe ka boti. Tolina vano. Kubanga walio voli yao ngo sanze grupu etambula te kumanyi. Eso wolo kola weti ne kusini kanobula. Hati habadda mokuno nye wakuno nyanga tiba kulava. Yevili ye maka. Nolo echo. Uli omu kulava ensongeyo. Yani takisiza na atu kao. Nalava. Obisilamu bufana na butia na basilamu bafana na butia. Nyinga maka takala. Kaba tekala. Titekuli bantu. Era wandiro zanti yekaze. Ogenu tuka yunga atejude. Echirunja chiri mu bitundu byeri nti buli chizimbe chiri mu TV buli room. Oboso wolo kula ebiriwa. Atuwezo ganti kaninde wa kende ilao. Mwola ku TV wano. No ganti katiba kende de kanjirechi. Noli nafu na noli noli ne mujamu inaye ne mudamu buchi. Kakati shibanya Allah wa hachikola ne embele fanda wedi. Chiolo oza numa la lachi kozeji. Atine mudao. Kale no. Mungu akirize muri mungu twakoze gwade munene wallahi simu yangu nenga maka yetaka kulaba na kumanya babo muteke do sobolo kola chi ichatu yami ndi batu sizza ku kumpi nyune kaba ni walo baganja obasuleyo kati uvayo di ne swala zinzo kulema echeyo kubirika maka abantu abera bajira chi batayiza mutayize buli kasera bantu bibaka buli wosu kilo sanga yabantu kaobechi no samu endaba musavu sanga wali yaba nugandi obantu tibibaka kubadi wibase nugandi wa kale masha Allah bazije kugira kabagire buli omwaje ne bizibubye oli na asabe duwanu yaga no kushirika mu buli duwa ya saba namutambula wemu ba ugana ekitundu ekitali mbaleka na kiri kye madina chokawe na bede watali bantu bakambwe na ye makawa buli omu mukambwe abasirikale bakambwe kamala nabasa nabo sibangu buli kimu kizibu kale nno twabisanze masha Allah ne mu yatusobosizo kola ki okuyitamu obulungi obumpimpi chenatuli de muziki tujiri mulimu zamzam buli wotambula woti osanga batekawo wade ne madina ngabali tamuleta na yero osanga wali mumunywa mpaka chiro muru kabitambula ebo tamuzika biongera omwe mamma zem sobulu kunywa ne nakadomola no kamalamu okanya nokulachi no gasha Allah kangende ne kano wabanga wazize kujirachi kwana byatugale zamzamu chyo munywera chyo kulachi chyo funa tamu yudi Allah kize ne tumuko wanafe no gandi mvoi ne tumuko no gandi kanve ku zamzamu mashallah mumpi pinjakala okumaliza bigambo byange bino nga saba Allah saba kumaliza na dua. Saba Allah subhanahu wa ta'ala. Atumalie bizibu byaffe. Atulongo zisembira zaffe. Atuwe obulamu obulungi. Atuwe ne ku sente. Saba Allah subhanahu wa ta'ala. Atusitula atwale ku nyumba ye. Emirundi n'emirundi tugirambule. Ate atuwe empera zayo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala. Buli aliwo nunga ayina ekizibu. Allah akimumalire. Saba Allah jala jalaluhu. Atukendereze ku bizibu. Abanga yesu tekatekera bitukwate. Saba Allah bijirewo. Saba Allah jala jalaluhu. Atufuli, atuteke matuwa mjana. Atuwe jane singo kumere nonji. Akirizemi mjana fajituko ze. Emirunji. Emivya atusonyiwe. Wa salli Allahuma ala Muhammadi. Wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manji. Sheikh wa aliono. Ibasajja batwala. Yatukola bulungi nyo. Ebi singo mungi biyona ya badabi etika. Biyona. Nga tuleta abantu 10 naba namanya nti mwenawe muri omubwa akubula ko bizibu bikoze eki bize ninga afuba nti kulaba nti abaga mu mbere kumpi mbauli la mugirenga munsembe lafu nga tutambula betu tyo ngabukolwa mutambulira wa munga nga chichi bagandi gwe otali so kuva kula yini gwe nodda oseke dobo cho ali wanga lugula yini efuruma emalirize ebyaya ate yakala bayuzamu yonna jebi atende jamujiwe chanye gende bemugana byebizwe biddako
kati mujiramu neyitawo ati nemukolachi ninga kaba sinyangu nebisigadde abantu bagenda kukaba natunya kaba abantu gabakola bita sana bagala kuyuza rugoye manatu kaini bakawe basikukaba bwati natulunga twagala kumuntu alabutwaza ali kulujitagala kuvao abantu bayingira munywa tumugandi musajja badichi vawo abantu bagire chichi neje yongera kokole bizibu nawe je bijjo kumukukwata kale no kaba jifunuri ngoma yiti njuya Allah buchi teina mugasonga mugandi ngenda jijja ko mukisa Allah enanyi nichi mukisa abantu batu kakaba ne bakaba emiranga situgana kukawa inzo kumanga yine bizibu ni kaba teyamba ni abantu bavangoza kaba yagenda kokola chi la bintu byani kategoreshi ga Allah subhanahu wa ta'ala ilabwe tusaba natujikola chi bantu bagala kuza elugwirwa kaba nula bango lya lusika muke olugoyo usika lwachi kati bali bali nozi wo kubago bawo sikale bakambo baba ne yesabye ku mungu emakka wa de Madina ne nalabye ko kumuggo temboko eri wali entana abane emiggo naye wali abasirikale nga bayine emiki abantu bakoja ke bikyamu nasaba entana bajisa buli yafadde omugamba ki lwaki yetuyebeza wakati anakuyambira eyo gyali nolecho mubumpimpi yala kuza akazinda lokano eri ndoza kuja yanayogera gwimaka kwasa inshallah obeko kyogamba abantu baji. Okay, Sheikha ina kigambo kiwano. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngabwe tulinda kojjo kutubulira tuli kiwukachi. Ako sirikera bila. Tusubiza agamira munakomawo njababulira. Waliwe yali agamba nti nze ndi musota. Waliwe yali yeisente. Alaykum assalam wa rahmatullahi. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه ومن والاه ثم بزويش الله سبحانه وتعالى ويو اتليسي من نيومبه انه ngatuzze okubeeranga tumwebaza okubeera nti yatambuza abalamazi nabajja mu nyombe eno nabatwala ati Makka natabawanda Kaaba natabawanda Madina natabawanda Allah nabakomyawo mirembe alhamdulillahi rabbil alamin amanya agange yenze mutumba Huzaima ngankola nechitongole chiri batabaka travels eranga Allah yatuwado mukisafa batambuza mama wafe ne mama wafe ne seka wafe ne tata wange nabalala betu atambudde nabo group ya bantu 15 alhamdulillah betu abadde nabo naye chenje wa Allah subhanahu wa ta'ala kiyatu wadde nti mu nyumba muno yaje mu abantu basatu atenga bonna ba awamu wanogena ku nyumba yewe kishiba Allah subhanahu wa ta'ala echo nno kiba kikulu nnyo buli muntu yene nawo kukirowoozangako akaseera ko nawo osobolidde ogendeko ku nyumba ya Allah wa ta'ala ujirabeko otolole so si kusaba Kaaba yenyini olwo tusabani kwa Allah yatugamba mu surati Quraishi faliyabudu rabba hadha albayti babeera bakusinza basinze Allah nanyini ki nanyini nyumba eyo so mugiso ogusaba Allah subhanahu wa ta'ala agukuwe ogendeyo ebigambo seka seganga byayogedde ebikwatagana n'okwetoloola ennyumba yewe kishiba Allah subhanahu wa ta'ala noomala noosalira kabiri ngomaze okugyetoloola nti Allah akuwanikako empeera z'omuddu oyo atadde omuddu mu hadithi endala nabi sallallahu alayhi wa sallam yabuuzibwa embaseera ebidde habithi abi dharri nga bamubuuza nti n'omuntu okuta omuddu afuna mpeera ki nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti woosanga omuddu ng'ali mu buwambi n'omuta n'omugula n'omuta n'ogagenda buli kiyungo kye Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukikozesa okuta ekiyungo kukijja muliro. Amakulu abeera mulamba siwe guli. Shekezo omujje mu buddu ga Allah kujje mu ki? Nekati gwe wetolodde emirundi gy'omusanvu n'osalira kazomeka. Kikyofunye. Allah tamaze kujja muliro. So n'olw'ensonga eyo
sawa Allah subhanahu wa ta'ala birenga takiriza tuli ba mukisira twebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti yatusinkanya abantu bana abangi byatandikanga ebyokusaaga yatishadi ya kayindo oyo abatuze ba kusalama alaikum salaam oyo twali naye mu ramallani naye nasi mempereza yaffe alhamdulillah natugamba nti ngenda kuba wa mama tiyakoma kusuwa mama yekka natuongererako ne muganda we ayitu ayitu shi leo ne batuongere ne mama omulala mama leno jetugenzemu era omukisa Allah subhanahu wa ta'ala nagutuwa nti era mu kibinja kye kimu kyenyini mwetwabadde ne taata wange naye yabaddemu gwenda kugamba mukadde wange yatuzalira kawempe netukulira kawempe nokuwasa nempasa ku kawempe nokusula nsula ku kawempe lwakuokwa okuzikibwa wafe nabbi kaje banzika naye nakosenga tubadde wakawempe kuno era baninzise kawempe alhamdulillah Sheikh Hassan Tayyib Mutumba yabadde atuddawo Allah nasasi netutambula bulungi era abalamazi netubataala netusuubiza netuukiza kye twasuubiza era mukakasa bulungi nti abaali batera okubawulizaako tebayokebwako ku musana mbu bafuluma woteri ogenda okusaala kubanga olwafulumanga woteri bwoti ng'osaala oyingira buyingizi muzikiti n'osaala kyekimu ne betwali e Makka ng'olufuluma woteri bwoti oliko amadaala agasumwa Sheikh Abdul Wahhab ono oluga kabooti n'ogatuuka ko booti oba mu lujja lwaki lujja lwa haram abasiraamu ne bagenda ne basaala alhamdulillah twebaza Allah subhanahu wa ta'ala titwatambudde bulungi tetwafunyeko muntu yalwadde kubanga natuuka ekiseera ne neeraliikirira ajati zuulo nga ha maama we nali ngenda bangamba maama mulwadde maama ajja kwetaaga special assistance yeetaaga wheelchair naye teyagikozesezaako kyekyasinza okwewuunyisa ne betwagenze ku nnywanto nengamba ha bagenda okunyiga maama tuvuwa neno nga tugenda mu ddwaliro naye allah yamusaasidde yafudde teyafunye buki alhamdulillahi rabbil alamin naolwo ensonga yetubabaza bannaffe okutussaamu obwesige ajja tyayirini sokoyimuka obubire ku bantu obawe ku salaamu wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ajati ayiri niyoyo muzimu amanyi abantu bano zenda bakulembera era nga nfuba okulaba nga I keep them within my vicinity era nga Abdul Wahhab ono yatuukanga nga kaba ajagadde nnyo genda okulaba step chuchu hey Abdul Wahhab tamuku bigere kubanga wali erisinga omuntu akubulako abantu nga mukaaga maaso halas muba muyina kuddamu nga mwetolola mugenda mwetegereza bwe muti paka lwe mukomawo kati nga amagamba mukole ki sembera naye waliwo enatuukanga nembagamba nti bannanye kati buli omusoma edduwaazo nensikira bwe nganange ne mudduwaazo yange naye nga nyina edduwaazo empulira eziva emabega ajja ti yairi niwadde tuva ku mumwa gwa maama maama amusabira katonda wange omwana oyo ABCD era kyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga maama wakola ki bwe nali nsomesa abantu bano nabagambanga nti mbegayidde buli omu wandiike ki edduwaazo ziwandiike lwa nsonga nti bw'otuuka wali osobola okukola ki tekyabatuuseeko ajja tyasiya tewatuuse n'osooka ozeerabiramu bw'oti obonge ne busooka yaha mbadde nsaba dduwaaki because nkimanyi I have gone through it so nkimanyi omuntu atuuka kukaba wali eri nasooka akolaki apozingamu katono bwati si nti apozinze nti awunze nedda naye agenda nawulya essanyu mu mutima na becoming excited ebimu natuuka obikola ki naye alhamdulillah twebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti twatambudde olugendo tulumaliriza abantu benatambudde nabo
kino nkibagamba mu abatudde wano n'abatulaba ku mpewo abantu abo bantu balungi wayi waliwo abantu b'otambula nabo faini egwe wabakulembedde kubanga kasa nti gurupu yonna byenakulembedde nazakyebika emyaka nzi mwenna nze nabadde mbasingako emyaka emito gurupu yonna mwe twabadde naye nga bagamba ekigambo nibagamba nti bannange tukole bwe tuti ne bakiwulira instead of bo okukikola ki okukigaana nga kiwano tetugendawo ti awo nobudde wano tukole bwe tuti ne bawuliriza mwebale kubeera abantu balungi Sheikh Abdul Wahab ajati asi mwebale kubeera abantu balungi ajati zura mwebale kubeera abantu balungi ajati amina mwebale kubeera abantu balungi ono mukadde wange kwawe sandi kikoze ate simanyi bwe nandi munnyonnyodde senga saabadde muntu mulungi nze nyina okwebaza iyo okunfuula omuntu omulungi alhamdulilahi rabbil alamin kwaba basinga buli omu byagendaga asinga omuntu oyo mulungi mukadde wange wegomba muyina okwebaza era mu bigambo byangamba nga nti gwe tolina linnya tonakola linnya lyo erinnya lyo kyatambuliramu lyange era erinnya eryo ndigikuuma bulungi paka Allah subhanahu wataala gyali ntuusa yonna nga mpunzika ebigambo byange njaga munzikirize mbategeeze nti abakyalina obwetaavu oba okugenda e Makka Sheikh Abdul Wahab ono yavudde ya jazibe mukutte yali aganya okugenda ku nywanto naye embeera netuukawo neyetwala yekka ku nywanto era twakomao tubuza Abdul Wahab obadde ovaawa tyanva ku nywanto alhamdulillah so omuntu yenna eyandiyagadde okuddamu okutambula naffe kati tuli mukuteekateeka lugendo lwa December insha allahu taala ennaku z'omwezi 24 paka nga ennaku z'omwezi 2 January insha allahu taala nga ogwo tugenda kubeera mugenda kubeera muka extra waliwo amanye engeri gyeri season abantu baagala nnyo okuwummulako kati waliwo gondi za mirundi esatu waliwo paati eyabagenda wummula yokka tanzi njagala omala wummula yange nkomawo wa Kampala newabaawo n'abagala ogendako okulambula emisiri n'abagala ogendako e Dubai zona package zikola ki weziri abagenda okukola wummula yokka insha allahu taala bajja kusasula dola 1,250 lyayinza gayise kati nga nnyingi ezo ebintu byatabuse enyonyi kati zaali nnye akabeeyi lwa nsonga nti akaseera ako number 1 se holiday season number 2 world cup agenda kuba yakaggwa kati abantu abatambula baki bangi naye alhamdulillah twebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti bajja tiasi yabano najja tizura standard gemwala bye standard yaffe umra ramallani hijja fwetu tyo era nga zijja kuwera dola 1,250 kuba umra yokka bagenda misiri 2 lukaga bagenda Dubai dole 1,270 insha allahu taala ku offices za fewali ku mkwana akedi ku Haifa Mase room sigi 15 ku benchi wanuka botuka wao iso wali wone katenti wabagabira omusayi kasitoka tuka ku pharmacy nyini jyo tunudde mu boti oja kunsanga nga nyamba de tawo ye kisawo oja nga ntinze kubya tawakkalu nso kenchi jemu nyambale kanzu yange tugene mu office tuogere botumaliriza ate nkole ki kwayo jemu je tukola tutunda dagala eri abantu seri ensolo ate dagala ezzungu seri ahabo oli ayinza gati ase kamule kamutunda ahabo mayi bakimanyira nnyo mu bantu abambalanga ffe baba atunda atunda ahabo habati sauda zaiti zaituni kukumanga nebirala tetutunda dagala lyaki lya kizungu alhamdulillahi rabbil alamin none nsonga eyo twebaza okutambula naffe naba basuubira okutambula naffe saba Allah subhanahu wa ta'ala abasobozese na mwena abatudde wano sala Allah subhanahu wa ta'ala bawo omukisa ogutukawo ku nyumba ye ate omulundi ogwe mugenda yebe entandikwa y'okuddayo kwammwe emirundi n'emirundi era nsobweki Allah subhanahu wa ta'ala atutere emikisa mu bulamu bwaffe atutere emikisa mu bantu baffe atutere emikisa mu maali zaffe atutere emikisa mu mirimu gyaffe atutere emikisa mu ebyo byetukwatako abere nga tugabirira emmaali eya halali atubabaza emmaali eya haramu sala Allah subhanahu wa ta'ala atutebenkereza ensi yaffe atutereereza ekonome yaffe abere nga atugirawo ebyo byonna byonna ebitunda kuwaza mu bulamu bwaffe era Allah abere nga atwesambya abamaasa amabi n'abatatwagaliza atusembereza emikwano emirungi egyo egitusembeza gyali atusembeza ewala n'emikwano emibi egitujja okuva ewali Allah subhanahu wa ta'ala saba Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza okusaba kwaffe wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin amin amin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abasoosi waggulu ebigambo biboogedde bibadde tebyongerwako n'ebigambo bya Mungu mwandiise omu yagamba mahadi ila lahadi ovakaali paka lw'oliyingira ki mwana ndaani nga tuli mu kuyiga kati sebo nga sinagenda ku kiragaano kyaffe kansi ne kawalala ya kutunula eno sibanja yali awo ne bano nabalabye we bali njagala obasanyusa n'ekigambo kino Katonda agambye mu Qur'an tyenju y'esooka ku nsi eriruda wa Makka mwabadde bagenyi baani neto guyita mushago olw'ensonga zino we mwatuuse tewatuukwa kansooke kubalaga buzito bwawo ku hijja emu nabbi gye yakola sallallahu alaihi wasallama mumusaalire nga mwogera mpola awo yakwata bwati ng'agamba basahaba tiwano we bajja okubabangira essola zammwe gwantunuulira ekifo we watuuse kansooke nkulage ku bantu ba Mungu abazito naye nga bajja kutuuka tekiriko insha Allah nabbi wamalutwa shua tikubajja okubanjira esswala manya ne biwakola wavuma omuntu wabba wakola ki kafankunaali yenna ali awo nja kusooka na nabbi Nuhu. Nabbi Nuhu yayitira abantu emyaka 9 mwaka ng'abantu bagaanyi naye olwamala ogaana saagala kugenda eyo sigye njagala okusomesa njagala kubalaga kifo kyekyokka kye mwabaddemu buli omwa Yesu neko bwamala bamazze okugaana Katonda n'amugaana nti aa bakyuseemu bagambe bugambe nti astaghfirullah nakyo ne bakola ki nakyo ne bakigaana Nabbi Nuhu enjogera y'ennaku zino nga bwe n'asiimuuka sikusiimuuka n'agamba Mukama Katonda wange tolekaawo ku basajja bano abajeemu sijja kukozesa kigambo kijja kukozesa n'omu bonna bakole ki era fenna tukimanyi bulungi ekifo ekyo kye mugendamu Nabbi Nuhu akyakirowooza naye olowooza kati emyaka emeka tetugirimanyi na kugibala akyakirowooza aliyimirira atya mu maaso ga Mukama Katonda ng'asabidde ebitonde n'ebisaanawo era y'emu ku nsonga egenda okumugaana okuwolereza ki abantu ngende ku wokubiri Nabbi Musa alayhi salatu wassalamu yali ataasa babani Israel yali musajja wa amaanyi byagira bwati napo musajja olubi tiyamukuba wabula okumukoonako omusajja n'agwa n'akola ki n'afa olwaleero Nabbi Musa tagenda kuwoleza abantu lwakigambo kiyakola okuba omuntu okufa onga kuva ku ye naye ng'alowooza kiki kifo gye mwabadde gye nkugamba ye mahashari mu Qur'an kirimu emirundi 25 bwemba sirimbi kiri kitya emirundi 25 nga Katonda ayogera ku nkomerero naye eri awo we mwabadde Uganda erina obukadde 15 naye Entebbe naliyo ono abatwala mwana okukawempe nanga nti enyonyi erimu abantu 15 baali basoba mu bisatu kaakati ku bukadde ebisatu
nawe wetunule kunga guwa limu guovude Uganda onagambi nti bumba tukerie Makka nokubula babula ngatala bayo badugavu nabuzijja nabantu banajifuna batya seka tumfuza kubanga katonda yagamba yagamba nabiti ku bantu bo olukomi ukija kubako ogu ayingire jana olide nemuva mu bantu abo nemuyita mu banga eryo Mungu abagala ne nja kusembyayo n'ebigambo nga bibiri byembalamira gali naffe tetwejjeemu abaliwo nga basajjaabo mbaka biyakolerera yalemu okubula kaaka moggo akanamugaana okukola ki okuyimirira mu maaso ga Mungu okulwanirira abantu oyo tumumazi ne tujja ku Nam? Waliwa. Obaka nkome kwapo. Naye obunene bw'ekifo ekyo si kyasobola zokka. Kuba ensonsa okwogerera kwaliko eswala. Bagenda kubuulizaawo ebintu bingi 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 bingi. Naye nsaba ng'ono bw'asabye edduwa muddeyo nga mutegedde nga mugenze n'ekintu kino kye mbagamba nti we mugenze tewagendwa we mwabadde wanene Allahu Akbar mwabadde mwetoolola wansi nga ne ku Bait Maamuri malayika zikola ki zikola tawafu seeka yabadde abagamba batya omugenyi bwakutuukako omugamba nti wa nsanyusa okulaba mwabadde mugamba ki rabbaika allahuma rabbaika nga mwogera butereevu na katonda wammwe mutuuse waali temudibaga hijja ekyo kye mwahuja temudibaga umura abantu ojja kugamba nti abantu bajja didibaga olw'okuba agenze mu bidongo agenze musoke mutunuulire baliraanwa abamu buli omu atoolere munne salaamu ngate si yakulimba kubanga oyinza ogitoola nga muli oga eyo taabu nene taabu nene nga tonnaba kusaala nabbi yagamba manil mufulisu mumanyi omwavu lunkupe agamba basahaba basahaba ne boogamba nti ate tumanyi mwavu lunkupe natandika n'ebigambo bino baagamba nti ndowooza yoyo atalina ssente atalina dirihamu atalina buli kantu naye ye mwavu lunkupe nabbi n'abaga nti nedda oyo si ye mwavu lunkupe omwavu lunkupe yalijja nga yasiiba yalijja nga yasaala yalijja nga yatoola zaka yalijja nga buli kintu kyonna ekyeddiini yakikola awo we mwabadde byonna babimuggyeku olw'ebigambo bino yavuma gundi yali azaamaanya gundi yakola kino eswala bazitwale ebisibo babitwale n'olwekyo mbakuutira sibagaa temusaala nga temunabagenda kusaala nga tetunnabagenda kusaala nange nga sejjeemu tutereeze tutereeze emiriraano tutereeze oluganda kati we tutudde wano waliwo afuna mu muntu nga kapisito kamulyawo agaa nti ono bwe naamuwaabira ono n'agenda afunayo n'amutwala emigo n'enjala ne zivaamu ne bamuwa obukadde obwo n'agulako ekkanzu n'agulako enkuufiira n'akola ki n'ajja n'okusaala n'asaala katonda tutuusaako ebizito bino obulawooza biva walala mwewalana twewalana mutoola salaamu z'amankwetu nga tennaba kugenda wala kambalage ku mubaka omubaka olumu sallallahu alaihi wasallam timumusaalira muli bakola gwe biro byonna okutuukako okutuukako oli yabonaabona nnyo akutuuseeko eddiini ove wano ogende okole hijja ogende mu bbanga yabonaabona yabonaabona naye buli mu aba ali mu Makka atambula budde bwa lwaggulogulo kabungeezi
nasanga omukyala kisinja gitandika kumpi ninga omukyala alina omugugu naye omukyala omugugu gwakutte asegulira Makka omukyala namutuukirira naga omukyala maama wange kankukwatireko naga omulenzi wa omulenzi muto nkwatirirako timutawanaki ha wani wali Muhammad Muhammad kyatukola atuja kuba katonda baffe atukola bino kasi nabbi Muhammad yinga neyetiko omugugupa nagenda ngaamuvuma omusajja omulenzi oyo teyamuyita musajja omulenzi oyo omubi omulenzi oyo tatigira atujja kuba katonda baffe ebigambo byayogera nga nabbi sanyega naye gwe owategeddeko omuntu guwetikidde ebintu ng'akuvuma buvumi ng'avuma gwe kuba mujjaga nti ntigundi yanvuma kanange muddiki naye nga asirisa akumba naye ne batuuka akabanga n'agamba wayi teyagamba mulimu omutima gwe omukazi ono kamukomi wano n'ateekawo omugugu wansi omukazi n'aga nti aa mulinzi gwe wanontadde kumpi nawona ajja kutuukawo ebigambo byajja ayogera bijja bikola ki bisaasaana naye kuba akafaananyi oddamu n'ogwetikka gwe yaddamu n'agwetikka n'amutwala kadisitensi n'alaba nti wano wamala n'agamba wayi ekimala kimala omugugugugu kati wano tajja kujja naye nga tannamubuulira nti yenze era yali amalidde amuleka awo naye nabbi abaddayo omukazi n'amuyita nti wayi mulenzi gwe jangu nabbi n'abanga awulidde naye n'aga sijja kudda n'amulumba namugaa nti naye gwe omulungi bwati onetikiddeko ebintu n'obikomi eno yonna gwate nkulaamira ekisusi oyo omusajja toddamu ne bwayimiridde tokolangaki agamba ani nabbi Muhammad yalaba kimuyitiddeko naga nti maama wa yenze gwogamba kakati gwe fuuka mukazi omukazi n'atunula bwati n'agamba kino kiki yegwe yakyusa bukyusa bigambo mu bufunzo bwekitalo ti bafuuka batya abasiraamu mu bwangu gwe yagenda naye ye yamuzza n'amusiramula olwaleero obusiraamu bwe mukola naye ebyo byonna yabikola ng'atya kifo mwe mwabadde ye pointi ya njagala mukimanyi Nuhu akyala ajana na kakati talina mirembe lwa kintu kyeyakola ng'atya kifo we mwabadde Musa atudde mankekero atya kifo we mwabadde naye awamu n'ekyo Musa tayakituukako nga mwe bwe mwatuuseeyo akimanyi naye mwatuuseeyo ne mutunulako bwe mutina maaso muyise emikono awo Mungu wajja okutulamulira awo we mwabadde kati ng'akomawo nga nkomyewo ku nsonga endala okutya ekifo ekyo mbalaga omubaka ng'atya ekifo ekyo kakati gwayagenzeeyo ate okikuba mu bituli ogya okweyonoona bwaveeyo sebwe waba tuteke twaifa temwagenze awo no bakonera awo omubaka amayinja gali bagayita kakongoliro ne bapa amayinja yenna najjula omusaayi saagala mwerabire pointi yange gye mbagamba ndi ku kifo bano bababuuliddeko busammambiro okumanya mwabadde wanene nja kusembyayo ne kulaani nga katonda akyogeraku ne bamukuba amayinja malayika nizigamba owange oyo yasinga ebitonde katonda n'abagamba yuyu n'azita mugende mumugambe mpita mu bifunze ng'alimisa engalo nezijja nezimugamba owaye kakati kututuuse wano dakira kubanga malayika za Mungu okubabuulirako akatono okuzingazinga ne kacapati kanini kubanga
malaika Izrafiru enyanja zino ne boziwamu zonna mukawompoke wano tekajjula specific kakati ate kiri kitya gwe omuntu okukola bwe akwata ensi n'agizanyisa mu Simoni nga bozanyisa Simoni mu ngalo nabbi n'azigamba nti abange abo mubaleke ku migongo gyabwe kujja kubaako abakola ki abangoberera ekyo kikolwa n'olaba akukwatirako ng'otiriika musaayi oga nti olwo tumukole ki tojjayo jambiya ne tiyakikola lwa nsonga ndala ng'atya kifo ekyo ng'atya kifo kirwa kye mwabaddemu njagala mumanye mwabadde wanene we mwatunuddeko n'amaaso gammwe kati waliwo tujja kuva wano buli muntu afe bamutwale ku police post oba ku polisi weyonna tekulika insha Allah polisi fwe nze nsoma terekeini polisi eyo gye boogerako we bakuziise we bakugirako statement ng'olindiridde okgenda mu bbaliro ekyo gye mwabadde statement bagikugirako wa wano mani rabuka ani nebayogera kafa kunaye nebamala nebawandiika nebakwasa fayiro yo abagenda bazirina nakati basirise nazo naye amagenda g'omu bifo ebyo abantu bagenda genda nga tuli bafu Allah atusaasire tugendeyo naffe tugende nga tugenda gye tumanyi omwana ono agambye tikirungi ogendeyo ng'omanyiyo e Makka tugende nga tugenda gye tumanyi abantu bagenda kudduka ekiro kubanga la okusimu katonda agenda kujjawo emunye enjuba naki somera akawo kashafal kamar wajama shams aina almafar katonda agenda kujjawo enjuba pap mwezi pap wasigale kizikiza naye ebusu ze mwafunanga mwenga tu olwo tuwolekera gye mubadde tewali atajja genda kabani naye aba obadde ogamba ani agwa bagenda kulajana nti owange mwe mwagendedde mu nyonyi bigere bigere abantu bagambe nti owange mwabagenda abaafunanga buzu nga bonna bagenda baaka nti mutuwe ku bitangaala byammwe Surat Bakara abagayi sijja kusoma Luwalabu Surat Bakara abagambe nti ebyammwe mwabirekawa mabega abantu nga bagenda abava e China e Dubai ewa gwe kyotomanyi bonna nga bagenda we mwabadde ŋŋamba ebintu bino otegeere ekinaabaawa kyemwalabyeko nti kinene zaayo akatambi buli kyewalabye omanyi okulaba ekintu nga tokirinaako makulu senga bagamba wano nti okusaalira nabbi ofuna Volkswagen wano abantu baabika n'emimiro n'olwokuba tebalaba mpeera erimu bagamba ebyo byaganyana naye nabbi yagamba nti senga twali tumanyi aa katonda tuli kukusaasira kwa mulundi gumu bisimillahi bisimillahi ebunyensi yonna abatakkiriza bakolera ki abamuwakanya naye katonda n'agamba nti ajja kukusaasira ensaasira kumi gwe senga oziraabako ddamu ne basaalira nabbi n'otunula naye awo bwe bunene bw'ekifo bwe ngwabadde obunene bwakyo obulala nkyali ku muntu omu nabbi okukitya kubanga bali abalala bensoseeko mungu anerabiza abalala yunusu yadduka wahayi mungu namugamba nti senga tekubadde kuntendereza naali kusudde mu bbaliro naali kujja mu kyennyanja eyo nga tugenda mu bbaliro oyo naye aliko akamogo naye nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama agamba omuwala we Fatima mu bufunzi obw'ekitalo nti mwana wange jangu wano
Fatuma najja namugamba Fatuma nsaba buli kyokola ki buli kyoyagala omwana ono abadde ayogera n'abagamba nti wali buli muntu abadde ku lulwe ani ayogera nkuwa kazindaalo shaitaani likakugiwaliza tirina kulumba munze ni musomi wa buruda wa buruda agamba wa khalifi nafsa wa shaitaana wa asihima yasooka nafsi mwoyo gwe gukuleetera ebizibu gwe noweerijja ne shaitaani era kukukomerera egenda kugamba nti wayi bwe nakuyitanga nakuwako conditioni sinja kuwokya omuliro nti aa tufe lwaffe gwewajjira ki ate ebintu byayo ebiseera kanzireyo ku mulamu wadde ontabwe n'agamba muwala we nti ondaba ti nze taatawo omubaka wa katonda naye nsaba buli kyoyagala ono yayogeddewa tibuli muntu abeera ku ki kati katumu abadde namumuzanyi luli olunaku mahashari gwozanya ng'enjuba esembedde ekigero kya mayiro tewali kisiikirize abantu batokotanga ebijanjaalo ebifumbe oguyita muzanyo wewe mwabadde abantu bwebajja okweserera ate nga tofa katonda agamba summa la yamutu fiiha wala yahya kati tojja kuba mufa ate tojja kuba mulamu n'obwoki n'agamba muwala we nti nsaba buli kyoyagala naye totuukanga wali mu bbaliro n'obaako kyokola ki kyoŋŋamba nkuyambe mutima gwo yauma la yanfau maalu wala banuuna illa man atallahu bikalibin salim alijja n'omutima omulongoofu gwenja okusembyayo olya kakati mwana wattu awo mu bbaliro amugambye teweetantalanga n'oŋŋamba yo akagambo nti nkuyambe aha ebintu byo bitereeze kati baba babuulira omwana waabo obwebwewola ki amutwa okunkumu olunaku omuzadde ate katonda yakola ekigambo kino mwe mulaba ebintu biringa ebyokuzanya bagamba tumutwale ku kijja nga bakuliraanya nyoko tumutwale ku kijja nga bakuliraanya kitaawo tumutwale ku kijja nga bakuliraanya mugandawo kakati maama we agenda kuwa matuko omuwongaga nti omwana oyo bamuyise eri simulabaku ne taatawo nga takkiriza nga n'omwana yeeganye kitaawe kati mubaagala okufa lunaku olwo naye olunaku olwo obuzito bwalwo buli lutya nabbi okusaba bateekewo minzaani batandike okubala ebitonde lwayinda zigamba nti sujuda agenda kumalako emyaka bitaano subhanallah katonda asooka amugaye nti vunula omutwe ogamba ki eryo bbaliro mu Qur'ani katonda yagamba nti olunaku lwemubuuzabuuza lwenkana akaana mikidaalo ha emyaka emitwalo etaano gwewali ogiwuliddeko nga bagibala ate temuliimu nti walibaawo woteeri temuliimu nti mungu agenda kuwummula n'obuzibu bw'ekigambo ekirala tujja kulabayo omusajja omu ali hal ata ala al insaanu hiinu min addahari lam yakun shay'an madhkura omusajja oyo yeetema naziri naye kyenvudde muleeta ekigambo kye katonda yakyogera nga kikwata mu lunaku olwo naye bwe yasiiba yali agenda okusibuluka omukyala n'amugamba nti wayi wazzeeyo masikiini masikiini yazze ate baavu tebalina sente tebajja kugula ndala omusajja n'amugamba agimuwa emmere agirya n'agirya n'alinda olw'enkya n'asiiba aba agenda okusiibulukuka nga wazeeyo mulekwa naga nti ate wazeeyo ono mulekwa talina naga agimuwa ogirye olaba omusajja bwatalya mmere ate yasiibye omulundi ogwokusatu bagenda kujjula agenda kusibuluka ne wajja omutambuze
ne wajja omuki ne wajja omutambuze namukolaki naye namuwa emmere naye Katonda agamba yali talina bintu byonna byayagala wabula yali atya olunaku Katonda yaluyita yauma abuusa kamutwalira olunaku Katonda lwalibeera nga takyasalikako muki lwero naye mwatuuseewo ekifo ekyo we wajja okuba ebigambo ebyo naamira omwoyo gwange n'ejjamu nti tuyise bulungi baliraanwa baffe kisingirako ddala kati ati bwenjogera baliraanwa ate kiri kitya ku muganda wo muganda wo teweekuba akalippo olwaleero luno oba akuvumi oba kukoze eki fabiina naye ate oyo yaliko empeera ennyingi kijje ku nze temwoyo kutulamu naye akagambo kenabagamba kankaliki naye akangambye naye obuzito bwako bwenakozeemu judgment yange nga bwenakateeka mu bantu bantu baali bagenda kufuna Lailatul Qadr Allah naapima obuzito nagamba bantu baja ate bajja kwonooneka bwononesa kakati omanyi oyinza okugamba omuntu ate naayitawo naye kamba weeyo bisolo bisatu birala nabyo mwekube ku buli omu akole judgment ye kati tulina enkoko tuzirunda awaka banamwe kuba ebifaananyi muli bambogo n'abaana bange biri mummwe jalla jalala nagambye nabadde wakubuukira era mbamanyi kyemuli enkoko bwezaala abaana baayo ne bwezaala 20 ekola bwe tyakowoosa zonna ne ziggwera muki bwekwata akasisi zonna eziyita ne zikalya ne zikagabana tugende ku kinyonyi ekyokubiri mbaata embaata bwezaala abaana baayo olwo yazadde biwedde enekwata lino nene ekwata lino katugende ku kisirebayo naye kyo nja kukiboogera saagala mu kibe sekoko sekoko bwezaala abaana terabirira ate amaaso gaayo gabasitedde nnyo kuba ebampanvu enento bweziikula akantu ekakinyagako neekalya bwobanga ayagala okujigira ngeja mu bantu mulimu sekoko balina takabulu abamungu yagamba tagenda kubatunulako ebintu byabantu babubibero eyo njibaganyi bwoba oyagala weepime ku birala naye temubanga sekoko saba Katonda abawulize ebigambo bye ate mubigendereko ate sibagambye nti temusaale obeera mbagambye musaale nga mugoberezaako emirumu emirungi naye nga mugenda mukolaki baliraanwa bammwe baliraanwa bammwe baganda bammwe bannange mubawa ebitiibwa nengamba ono omwana ono olunaku Katonda lwali kulaga ebigere byontambuzaani abir nga nkwata ku mukono bwali agaze nga muziina mujja wa kawempe limutuusiza ddala egganda omuntu muyambe nga omulaba aliko ekizibu naye abantu balaba baliko ekizibu aga nti Katonda bagga tamanyi bwomugamba yamanyi tamanyi yali taddewo emiteeka ebiri yakola zaka zakati limaali yali gitaddewo nga tamanyi nti abantu abakoze baavu kati gugamba waliwo bano ababeera ku lediyo mutumalawo obwavu mutya obubbi obwere hatha salaamu alaikum tugenda kusaala salaamu alaikum warahmatullah tugedde nnyo ebigambo bibadde bingi tukwebaza ssebo mukadde waffe
ebigambo ebingi ebirungi bwe bityo temufuuka sekokos yebadde embi ebintu ebimu babikyamu badde nyala nkwasa akazindala kano abantu benagambye ababiri oba bajja bonna oba tubakama boogere bonna oba bwebanyumye nabo kyebalabye insha allah oliyo mumiro gumuluma taliiko omulala naye musanze ayina ebimuluma kati tukole eki naawe oli mulwadde era bisimillah naleseyo ebimu nabo balina bye baalaba manyi twayawukananga Salam.